Bana ndi kubona tiri kubona kwano kiri kundaga nti n'abanuufu babaire ku mukolo ogw'okuwelcominga maama waife aitwala Rebecca Kadaga nga era Swengere gano aboneibwaku nga yena ali kuwa speech nga era ali kusaba maama Rebecca aitwala Kadaga nti ka mbaire nsaba osiime nde nkugeme kumuki mu ngalo. Ndi kubona bubi kuba stage kuno ndi kubona kuno kwidira ku banuupu. Ah, n'omukazi alina amaanyi nti asoloiza asoloiza buli party okumuwerokaminga buli party eviire era buli muntu ayambaire olugoye olwa party gyagagira nti wano wetulagga gayinza okubamu kwagagumu eh, kuba gano ni muzeeyi Swengere ndikubona bakaluuya inuma awo eh, ndikubona nga abana byabufuzi bangi from different parties. Ono omukazi ekyo nekiraga nti ye amaanyi ge gandawulo era babeere mukobanga nti ebusogga Kadagga bamukyaga mwerimba okusinziira ekitufu okuba ku kisaaga awo. Eh, Kadagga akalina amaanyi mangi mu bantu nti ye buti ekyamaanyi kyalina nti buli pate eri saidi ye kibaire kikambwe ino bana.